Abeje lya UPDF batemye vunike ku ttaka lye baagulanga bayita mu kampuni yaabwe eya Wazalendo Investments Limited gye batandikawo n'ekigendererwa eky'okugula n'okutunda ettaka okusobola okwekulaakulanya. Kakati tubadde nesa ekibiina kyaffe kino kye tuyita Wazalendo Sacco nga kibiina ky'abaserikale aba UPDF ne famili zaabwe. Tu buli omu atora sente nagura shares mu kibiina natora sente buli mwezi net saving era wamu kati sente ezo ne ziva mu sente nga fund nene. Major General Samuel Kavuma yakulembeddemu omukolo gw'okuteme vunike okutandika okulaakulanya ettaka lyabwe. Ettaka lye batandise nalyo liwerako yiika 73 erisangibwa mu disitulikiti y'e Wakiso mu munisipaali y'e Nansana ku kyalo Nambizi. General Kavuma annyonnyodde ensonga lwaki batandise kaweefube ono ow'okutandika okussa ssente za Sacco yaabwe mu ttaka. Projects. Kati ekibiina kyaffe kikuze kiwezeza emyaka 17 kati kye kisingayo ye Sacco esingayo mu ggwanga wano lya Uganda muri mu Sacco nga 13 naye kati eyaffe esingayo obunene. Kakati okwongeza kwekyo ekyokuwola ba members sente kati tugaseeko okugenda nga tuinvestinga mu bintu ebitali bimu na bimu okusingira ddala ettaka nga lino lyetuguze tulugure abantu bajye bagure mu protsi tufune sente ate tuzongere mu kibiina n'abaffe ba members ababa bagadde okugura protsi bajye bagure ate nga turuguza ku sente za wansi buli omu zasobora so bafune property. Major General Kavuma era akubiriza bannayuganda ne bannamagye bannaabwe abatti okussa ssente zaabwe mu bintu ebikalu nti ke kadde baggula amaaso bwe baba baagala okugenda maaso. Nga bwe mbagambye tubadde nnyo ku kyoku okusevinga n'okuwola naye kati tutandisaga tuwongereko ebirala kati oyinza okusanga mu mitwe gya bannaffe abamu nga bakitya oba essente zigenda kufa oba tebanakitegeera bulungi naye kye ngambye nti ekiseera kati kituuse tuwongere ku ekyo nakyo kigenda maaso tugenda maaso n'okuwora n'okusevinga naye bwe tukora amagoba tuinvestinge mu bintu ebirala ebijja okuweereza abantu baffe enyingiza. Bo bannakyalo nga bakulembeddwamu bassentebe baabwe ab'enjawulo basanyukidde okujja kwa bannamagye bwe bagambye nti babadde n'obumenyi bw'amateeka bungi era nga balowooza nti emizenga gino gya kuggwaawo ku byalo byabwe. Tufunye pulojekiti eno ettaka lino libaddewo okumala emyaka mingi naye nga lijjako abantu abatubuzaabuza ababeeramu n'emmundu abasibawo kwegamba ne tumanyi ani nnyini y'omutuufu katonda n'atuyamba abajaasi bazze aba Wazalendo ne batutegeeza nti baagala kukola ano projekiti eya state okuteekawo ennyumba ez'omulembe abantu b'ekitundu bafune emirimu abaana baffe abadde batayayokubaa ma projekiti nnene ettaka ddene. Shafik Alfad yabadde akura Delta TV amasukkulumu.